Tuli ne mama kabina ono no mukyala Yosete Bwabulwa nga yamuwa n'abakuumi ye mukyala Catharine kusasira akiguddeko ate bamufubutudde ku stage abadde alowooza nti national platform mbu eri mwe anake wedde yaluse ebintu bituma n'okwogera kubanga omulolo omuntu aswala nolaba nga aswaluse n'ata wakitiibwa myaka gye nayagala okuswala obuswala kyeno kyekituuse ku Catharine kusasira munnange baali beeyita b'amaanyi baali balowooza nti b'amaanyi nnyo baali balowooza nti tebajja kugambwako baali balowooza nti ensi tebalaba naye kaakati muganda wange mukwano gwange Catharine kusasira ne bwayagezaako okwesiba ku His Excellency Kyagulanyi Ssentamu mu Robert Babu bino si yabimutuusizzaako nedda kusasira bannayuganda baba bategeeza nti mudde eri abantu mudde eri abantu mujja okutegeera naye bwe mutadde eri bantu bintu bingi bijja obbatuukako era bingi ebijja mujja kulemererwa nnyo obulamu bw'ensi eno anti nga mulowooza nti mutegeera nnyo naye entegeera yammwe ntono baku bakugamba kukola kintu kirala olina wekola kintu kirala so baganda baffe mikwano gyaffe twongera obbajjukiza nti ono Catharine kusasira bamufubutudde obadde okimanyi nti bamufubutudde bamugambye genda tonziriranga totoddiranga twakuwamwe mutusibyeko embeera embi bekazimmwe anti bwe babawoba obusecurity ne balowooza nti babaagala nnyo ne balowooza nti nno baabasembeza kumbe baali babanoonyako byabwe baali bababbako byabwe naye nze nsaba abantu kubanga nze nyumya ne Bobby era bw'onsanga nyumya naye kuba tumumusanga oba nali musanzeeku wangi nnyo ku papazi wawawawa everywhere wemba musanze batayiza kumpitako kate gwe nojeyi feeling nogiteka kukusasira simayi bichi kati omulala bambi naveri bambi nga yandiagadda yagereko nango batunyumye kubanga naye nawe sanga gamba mambo bonna nyumene kusasira naga nti nalidde ate nga basinga okulya kakati oluusi abanupe basimulya kati nze kyenzaga okubagamba batujja bukolugezigezi nakajanja baddekera okwewala kubanga waliwo abantu abatenda bye bawagira nga taina kibina kati bogamba nti nze ndi mumagezi wanu atwataka akajanja kuba nti ye ayagala nnyo politics okusinga n'abatandikawo politics owuli abagamba tetugenda kuyingira mu show ya gundi simayi Spice Diana waliwo gye bali baganye okulingiramu waliwo tetugenda kuyingira mu show ya Sheba simayi kubanga kati ekintu ekyo kikyamu nze mbasaba mutuleke muleke omulimu gwaffe abantu abali emutujeka lugezigezi n'akajanja nti mumwefuula okulumirwa politics okusinga abamutandikawo anti mulimu abavubuka bangi n'abayaye bangi abalimu naye nga nze nandi bagambye nti batujjeko akajanja n'olugezigezi si be batandikawo twafunako ne ku UPC twafunako ku bibiina FDC twafunako ku bibiina ebyenja DP ate bujja kucha nga ne nupu nayo olusi naye ebenge sebengereri ate nga tulina ekibiina ekirala ekyamanyira ekikola kuba bikyajja bingi. Catharine kusasira obubaka bwo butuuse tubuwulidde fenga abawagizi ba nupu obubaka bwo bwobadde oweereza tubuwulidde naye kye nninza okugamba actually amanya n'eddoboozi batoke yenze munnammwe bw'oba onoonya abawagizi ba nupu abatera okubaddamu n'abatera okubagambako yenze omu ku bo yenze omu kubasookera ddala ku mwanja okubaddamu nga mwetaaga okuddibwamu naye kye nninza okugamba nti bw'obanga oyagala kutubuulirira ku ngeri gye tulina okuyisaamu Catharine kusasira olabika oli kikeerezi nnyo akaseera ak'okutubuulirira mu ngeri gye tulina okubakwatamu immwe abasalawo okusayidinga n'omuntu atunyigiriza omuntu atutokyalinga omuntu atusiba omuntu atutta mwasala okusayidinga naye kubanga mumuweeweeta kati igwe osazeewo gye nti nno otubuulirire mu ngeri gye tulina okuyisaamu kyannako okukikugamba Catharine kusasira nti oli kikeerezi era ebigambo byo oba oyinza okukeera enkya n'ogulaba amawulire n'oyogerako gye bali mboweereza obubaka naye kyolina okumanya ebigambo byo tebimatalinga yadde n'akatono gye tuli ebigambo byo teri asobola kubiwuliriza golowooza mbu kati otugambako otukkakkanya ebintu mubifudde ennomo
ebintu tebiri nnomo wano we twatuuka ebintu tebiri nnomo kubanga gwe muwagira yatunyigiriza kati wano twayita dda mu kaseera ak'okutubuulira era wenna ng'oli eyo wagira gavumenti oli wa NRM mubeera ku TV mubeera buli wamu n'ogamba abawagizi ba NUP bakoze kino bakola we bati ng'otubuulirira akadde ak'okutubuulirira kaayitako dda kubanga ne mukama wammwe tatukwasa kisa mukama wammwe nga bwe nkugambe yakulira okubanga akidnappinga abaana ba NUP okubeera omuwagizi wa NUP mu Uganda gubanga musango okiraba buli otambula omagamaga saawa yonna bakuyoola bangi bali mu kwekweka just lwakuwagira NUP tokiraba nti no ne mukama wammwe tatukwasa kisa kati ate ffe tuba tubagambako ng'oyagala ate simanya tubeerenga Bobi Wine kubanga Bobi Wine mbu bwakusanga akubuuza ekisooka kya byonna Bobi Wine gw'ogamba His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu Pulezidenti omulonde yatuggula amaaso abangi kufa abali bafokasinze ku bintu ebirala byonna ne tutandika ofokasinga ku nsi yaffe era ye mukulembeze waffe naye njagala ofune enjawulo wakati w'omukulembeze n'omuwagizi omukulembeze tuyina okumulabirako ne byatugamba tuyina okubikola naye at some point wabaawo enjawulo wakati w'omukulembeze n'omuwagizi nze nkulabikira ng'omuntu asobola okubanga nze neesimba okuba pulezidenti nti oba nali neesimbyewo nkulabikira nga Bobi Wine mukulembeze alina okubabuuza buli waabasanze alina okubalaga one love kubanga mukulembeze bw'atyo bw'alina okubeera ng'omukulembeze ayagala abantu omukulembeze omulungi agenda okufuga ensi eno nga ya buli muntu yenna yalina okubabuuza naye kati ffe abamu tuli babulooga n'essaawa zino tomanyi wempeerereza ne wempeerereza olumusi wenina okuweerereza lwa nsonga eno gavumenti y'omusajja gw'owagira yetuteekamu eyo embeera so Catharine Kusasira bw'oba oyagala okubuulirira totawaana kubuulirira ffe tojja tubuulirira tetugenda kuyisa nga bw'oyagala tukuyise okitegeera tetugenda kuyisa wasalawo kubeera ku sayidi enyigiriza kati ate ffe bwe munyigiriza ate oyagala tukuwembejje leero ojja oyogere bineeno ojja otukole bineeno enkyambu nno tuyita mu bivvulu byo era tubeere nga tubikulangirako era busimanya tujja politics oba waliwo CP oba waliwo simanya UPC oba waliwo DPFDC ebyo byaliwo kati ffe tuliwo ku ssaawa zino era ffe tubagambako oba okiraba bazadde baffe batandika dde okwagala enkyukakyuka naye kati enkyukakyuka eba yabalema ffe tugirimu ku ssaawa zino linda lwe tulivaawo otugamba ebigambo ebyo naye nga tukyaliwo tulina okubagamba amazima Catharine Kusasira omala ga mu bulago okubanga ogula amawulire gakuggyeko interview mbozze kutubuulirira amannya n'eddoboozi batokke era ne bw'onoogenda ku mwagizi wa NUP omulala oba ew'enkyukakyuka ebigambo bye nkugambye tebigenda kukyuka oba nali musanze ku wangi nnyo ku papazi wawawawa everywhere wemba musanze batayiza kumpitako kate gwe nojja feeling nojiteka ku Kusasira sima ibichi kati omulala bambi naveri bambi nga yandiagadda yogereko nangu batunyumye kubanga naye wesanga gamba mamba bonna nyimene Kusasira banaga nti nalidde ate nga basinga okulya kakati oluusi abanupe basinga olya kati nze kyenjanga okubagamba batujja bukolugezigezi n'akajanja baddekerawo okwewala kubanga waliwo abantu abatenda bye bawagira nga taina kibina kati bogamba nti nze ndi mumagezi wa NUP atwataka akajanja kuba nti ye ayagala nnyo politics okusinga n'abatandikawo politics owuli abagamba tetugenda kuyingira mu show ya Gundi simayi Spice Diana waliwo gye bali baganye okulingiramu waliwo tetugenda kuyingira mu show ya Sheba simayi kubanga kati ekintu ekyo kikyamu nze mbasaba mutuleke muleko mulimu gwaffe abantu abali mutujje kalugezigezi n'akajanja nti mumwefuula okulumirwa politics okusinga abamutandikawo anti mulimu abavubuka bangi n'abayaye bangi abalimu naye nga nze nandi bagambye nti batujjeko akajanja n'olugezigezi si be batandikawo twafunako ne ku UPC twafunako ku bibiina FDC twafunako ku bibiina ebyenja DP ate bujja kucha nga ne NUP nayo olusi naye ebengesebengerere ate nga tulina ekibiina ekirala ekyamanyira ekikola kuba bikyajja bingi. Catharine Kusasira obubaka bwo butuuse tubuwulidde fenga abawagizi ba NUP obubaka bwo bw'obadde oweereza tubuwulidde naye kye nninza okugamba actually amannya n'eddoboozi batokke yenze munnammwe
bw'oba onoonya abawagizi ba Nuupu abatera okubaddamu n'abatera okubagambako yenze omu ku bo, yenze omu kubasookera ddala ku mwanja okubaddamu nga mwetaaga okuddibwamu. Naye kye nninza okugamba nti bw'oba ng'oyagala kutubuulirira ku ngeri gye tulina okuyisaamu, Catharine Kusasira olabika oli kikeerezi nnyo, akaseera ak'okutubuulirira mu ngeri gye tulina okubakwatamu immwe abaasalawo okusayidinga n'omuntu atunyigiriza, omuntu atutokyalinga, omuntu atusiba, omuntu atutta, mwasalawo okusayidinga naye kubanga mumuweeweeta. Kati igwe osazeewo gye nti nno otubuulirire mu ngeri gye tulina okuyisaamu. Kyannako okukikugamba Catharine Kusasira nti oli kikeerezi. Era ebigambo byo oba oyinza okukeera enkya n'ogula ab'amawulire n'oyogerako gye bali mboweereza obubaka, naye ky'olina okumanya ebigambo byo tebimatalinga yadde n'akatono gye tuli. Ebigambo byo teri asobola kubiwuliriza. Golowooza mbu kati otugambako otukkakkanya, ebintu mubifudde nnomo. Ebintu tebiri nnomo. Wano we twatuuka ebintu tebiri nnomo. Kubanga gwe muwagira yatunyigiriza. Kati wano twayita dda mu kaseera ak'okutubuulira. Era gwe wenna ng'oli eyo wagira gavumenti, oli wa NRM, mubeera ku TV, mubeera buli wamu n'ogamba abawagizi ba Nuupu bakoze kino, bakola we bati, ng'otubuulirira. Akadde ak'okutubuulirira kaayitako dda. Kubanga ne mukama wammwe tatukwasa kisa. Mukama wammwe nga bwe nkugambe yakulira okubanga akidnappinga abaana ba Nuupu. Okubeera omuwagizi wa Nuupu mu Uganda gubanga musango. Okiraba buli otambula omagamaga, saawa yonna bakuyoola, bangi bali mu kwekweka just lwakuwagira Nuupu. Tokiraba nti no ne mukama wammwe tatukwasa kisa. Kati ate ffe tuba tubagambako ng'oyagala ate simanya tubeerenga Bobi Wine. Kubanga Bobi Wine mbu bwakusanga akubuuza. Ekisooka kya byonna Bobi Wine gw'ogamba His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu President omulonde yatuggula amaaso. Abangi kufa abali bafokasinze ku bintu ebirala byonna ne tutandika ofokasinga ku nsi yaffe. Era ye mukulembeze waffe. Naye njagala ofune enjawulo wakati w'omukulembeze n'omuwagizi. Omukulembeze tulina okumulabirako ne byatugamba tulina okubikola. Naye at some point wabaawo enjawulo wakati w'omukulembeze n'omuwagizi. Nze nkulabikira ng'omuntu asobola okubanga nze neesimba okuba pulezidenti nti oba nali neesimbyewo. Nkulabikira nga Bobi Wine mukulembeze alina okubabuuza. Buli w'abasanze alina okubalaga one love kubanga mukulembeze bw'atyo bw'alina okubeera. Ng'omukulembeze ayagala abantu, omukulembeze omulungi agenda okufuga ensi eno nga ya buli muntu yenna y'alina okubabuuza. Naye kati ffe abamu tuli babulooga. N'essaawa zino tomanyi wempeerereza. Ne wempeerereza olumusi wenina okuweerereza lwa nsonga eno gavumenti y'omusajja gw'owagira yetuteekamu eyo embeera. So Catharine Kusasira, bw'oba oyagala okubuulirira totawaana kubuulirira. Ffe tojja tubuulirira. Tetugenda kuyisa nga bw'oyagala tukuyise. Okitegeera? Tetugenda kuyisa wasalawo kubeera ku sayidi enyigiriza. Kubanga Bobi Wine mbu bwakusanga akubuuza. Ekisooka kya byonna Bobi Wine gw'ogamba His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu President omulonde yatuggula amaaso. Abangi kufa abali bafokasinze ku bintu ebirala byonna ne tutandika ofokasinga ku nsi yaffe. Era ye mukulembeze waffe. Naye njagala ofune enjawulo wakati w'omukulembeze n'omuwagizi. Omukulembeze tulina okumulabirako ne byatugamba tulina okubikola. Naye at some point wabaawo enjawulo wakati w'omukulembeze n'omuwagizi. Nze nkulabikira ng'omuntu asobola okubanga nze neesimba okuba pulezidenti nti oba nali neesimbyewo. Nkulabikira nga Bobi Wine mukulembeze alina okubabuuza. Buli w'abasanze alina okubalaga one love kubanga mukulembeze bw'atyo bw'alina okubeera. Ng'omukulembeze ayagala abantu, omukulembeze omulungi agenda okufuga ensi eno nga ya buli muntu yenna y'alina okubabuuza. Naye kati ffe abamu tuli babulooga. N'essaawa zino tomanyi wempeerereza. Ne wempeerereza olumusi wenina okuweerereza lwa nsonga eno gavumenti y'omusajja gw'owagira yetuteekamu eyo embeera. So Catharine Kusasira, bw'oba oyagala okubuulirira totawaana kubuulirira. Ffe tojja tubuulirira. Tetugenda kuyisa nga bw'oyagala tukuyise. Okitegeera? Tetugenda kuyisa wasalawo kubeera ku sayidi enyigiriza.
kati ate ffe bwe munyigiriza ate oyagala tukuwembejje. Leero gy'oyogere bineeno ojja otukole bineeno enkyambu nno tuyita mu bivvulu byo era tubeere nga tubikulangirako era busimanya tu geopolitics oba waliwo CP oba waliwo simanya UPC oba waliwo DPFDC ebyo byaliwo kati ffe tuliwo ku ssaawa zino era ffe tubagambako. Oba okiraba bazadde baffe batandika dde okwagala enkyukakyuka naye kati enkyukakyuka eba yabalema ffe tugirimu. Ku ssaawa zino linda lwe tulivaawo otugamba ebigambo ebyo naye nga tukyaliwo tulina okubagamba amazima. Catharine Kusasira omala ga mu bulago kubanga ogula amawulire gakuggyeko interview omukulembeze n'omuwagizi. Nze nkulabikira ng'omuntu asobola okubanga nze neesimba okuba pulezidenti nti oba nali neesimbyewo. Nkulabikira nga Bobi Wine mukulembeze alina okubabuuza. Buli waabasanze alina okubalaga one love kubanga mukulembeze bw'atyo bw'alina okubeera. Ng'omukulembeze ayagala abantu, omukulembeze omulungi agenda okufuga ensi eno nga ya buli muntu yenna y'alina okubabuuza. Naye kati ffe abamu tuli babulooga. N'essaawa zino tomanyi wempeerereza. Ne wempeerereza olumusi wenina okuweerereza lwa nsonga eno gavumenti y'omusajja gw'owagira yetuteekamu eyo embeera. So Catharine Kusasira bw'oba oyagala okubuulirira totawaana kubuulirira. Ffe tojja tubuulirira. Tetugenda kuyisa nga bw'oyagala tukuyise. Okitegeera? Tetugenda kuyisa wasalawo kubeera ku sayidi enyigiriza. Kati ate ffe bwe munyigiriza ate oyagala tukuwembejje. Leero gy'oyogere bineeno ojja otukole bineeno enkyambu nno tuyita mu bivvulu byo era tubeere nga tubikulangirako era busimanya tu geopolitics oba waliwo CP oba waliwo simanya UPC oba waliwo DPFDC ebyo byaliwo kati ffe tuliwo ku ssaawa zino era ffe tubagambako. Oba okiraba bazadde baffe batandika dde okwagala enkyukakyuka naye kati enkyukakyuka eba yabalema ffe tugirimu. Ku ssaawa zino linda lwe tulivaawo otugamba ebigambo ebyo naye nga tukyaliwo tulina okubagamba amazima. Catharine Kusasira omala ga mu bulago kubanga ogula amawulire gakuggyeko interview mbozze kutubuulirira. Amannya n'eddoboozi batokke era ne bw'onoogenda ku mwagizi wa Nuupu omulala oba ow'enkyukakyuka ebigambo bye nkugambye tebigenda kukyukamu. Amannya n'eddoboozi batokke yenze munnammwe. Catharine Kusasira nkuyise emirundi emeka maama kabina kakabina k'owanika Museveni ajja kukatereeza bwe kalina okubeera nze nkubuulira ky'oli mutimu tibamwesembereza nti oli muboofu. So obanga okola ebintu weetunulemu manya wa gy'otta era omanye ekifaananyi kiikyowa abantu bakoowu abantu mubagwiddeko nnyo Eddalu abantu mubakooyeza abantu mubazeemu amaanyi. So Catharine Kusasira ffe twandikusaasiddeko munnange naye ebyo bye mukola temulowooza nti bigenda bafuula abawanguzi. Ate National Platform ne His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine temulowooza nti bannange mmwe bye mukola nti ate bannayuganda bagenda kubanga nti bannayuganda babiraba era bajja kutuuka obyejjusa nga temulina kye mulaba. So ffe tubagamba bigambo era tubibabuuliranga mwetereeze era mwetunulemu mumanye nti Uganda ya bannayuganda be balina sseesembeyo ku ggwanga lyabwe ne munaakola mutya okulemesa oba n'okumalamu amaanyi temulina kye mugamba bantu.